Enkuba enesinze kukosa abatuuze mu magombolola 7 okuli Nkooko, Mpasaana, Kibijjo, Kasambya, Bwansa n'amalala ng'amayumba mangi enkuba egalese ku ttaka kw'ossa n'okusaanyaawo ensuku nga batuuze bagamba nti bakyalina kyakulya waddawo okusula. Tusuze wano mu luggya tusaba buyambi mu gavumenti. Embuyaga kale yazze nga teriimu nkuba n'ebyetikka byonna nga bwe mulaba wano wonna yabyetisse byonna n'ebiyiwa. Bakansala okuva mu ggombolola ez'enjawulo balajanidde gavumenti nga bayita minisitule y'ebigwate biraze esitukiremu eddukirira abantu bano kuba bangi ku bo kati basula wansi wa miti nga n'ekyokulya tebalina wa kukijja. Jura yatera amaju gona gagwa, entoki zona, muhogo zona, abantu tituine ekyokulya, abaana bari kulira, tibine ebyokulya, makanisa gagwire. Ku budde buno na wakusula, abasinga obungi basuze ku miriraano egyabadde tegikoseddwa nnyo, abamu ne basula mu buweema bwe bazimbye amangu ddala. So tusaba gavumenti etuyambe. Omubaka omukyala akiikirira disitulikiti y'e Kakumiro mu Palamenti, Robina Nabbanja, agamba nti abantu be mu kiseera kino bali mu mbeera mbi ddala era ng'ensonga eno wakugitwala mu Palamenti okulaba nga gavumenti edduukirira abantu bano kuba boolekedde okufa enjala. So tulina ennyiike y'amaanyi kubanga abantu baffe tebajja kufuna kyakulya. Era njagala okutwala omukisa guno okusaba gavumenti abantu baffe abakubiddwa omuzira ogwenkaniddeawo, ebitooke byonna bigudde. Eyanguwe tuyambe tuwe obuyambi.